nawe kiddu. Onkanze. Kati weekanze nnyo. Nze ebintu byonna nze sibyagala. Kati wadde okola kyeno? Mama ntumye mmwanyi. Nengonyoga nto zokka. Ate kati nze ndaba ezengedde. Kyokuvudde eri nonkanga. Buno bwonna bwengedde. Zino zengerera mu lujja. Anti gwe muwanvu kati nzigirayo. Kankusikire buno. Oba osobola zijjayo. Oba bwonna bwengerera mu lujja. Zino zonna bulutuluzi. Ate kati mputulule batya naawe. Buno obwadde buwanvu nga sibutuukako. Sikayo busibu oti. Nedda kati nze kankwate. Nalwesi oli munafu. Aina gano kumpita nalwesi ate simpita nalo. Nalo oli munafu. Oli munafu. Ate senga buli wagamba okukima emmwanyi. Ojja n'ongamba nenjja nenkuyambako. Nze ntya yeye wammwe. Kati oba otyayo ki? Era nze mbeerayo. Kati ani akulagiridde nti ndi eno? Nze nkuwunyiriza lusu. N'otegeera nti ndi? Nengamba nalwesi ateekwa okuba ali awo. Naalu. Tinaalu ateekwa okuba ali awo. Nkuwunyiriza ggwe nkumanyi nnyo. Era nkimanyi era omumanyi naye maama. Ebyokunkanga sibyagala. Kano tekakanga gwe weekanze. Just ndowooza baakuzaala oli mwekanze. Olwo oluntu olunkanga nze. Kano kakodyo kange ssebo. Naziri ziiziri eri. Watuzimaleko bumazzi. Anti baagala nzengedde. Ngezaako zinoonya naye maama nazireka ntono bulala. Naye gwe naali. Wangi. Wangi? Enviiri zo zikyusa buli lunaku. Maama munaye yansibamu buli sitayiro wemba njagala nga nkamugamba nga ntereezi. Kano tewakaagadde. Mbwagala naye maama. Kati ng'ombuuziza nga ataakaagadde. Nzaagala naye maama. Obimanyi ebyange bizibuzibu. Mbuulira. Bizibuzibu. Naye nawe nzije nkusiba esibemukko. Abasajja basiba enviiri. Tulanga zikuzi namuno mu kirevu. Naye nabirabako mu kibuga. Basiba. Nabirabako mu kibuga nga negomba omusajja nga yeesibye enviiri. Nga zino ezaffe bwe ziti. Zaali ezize nno zindala nga miguwa. Nga sibye bino. Naye abo babeera bayaaye. Nze yannyumira bunyumizi. Bweyaaye baawa. Babeera bayaaye. Mbadde zibanviirize. Atobeera muyaaye sinze nja kwesibira ebituttwa. Ezo si byabakazi. Si byabakazi kati gw'okuza zino enviiri ziba zisaanamu ebituttwa. Kale Ekiswayiri. Ekiswayiri n'ensiba Ekiswayiri. Nagambye obukano tebukuluma mbuwulira buwunya. Wangana okuyita bebi. Naye tabayinza n'okutuuya ng'ompita bebi. Maama. Ate ekisibo kyange okitwalawa? Olina ekintu ky'oyogedde n'entyamu. Ntino ki? Mba bayinza n'otuwulira nga nkuyita bebi. Mpita naalu. Kyokka naalu bannange. Naye zino emmwanyi bannange. Nungi naye zaka zimu tezirimu nagundi. Nze zannemu okulya ate mwe muzaagala nnyo. Nedda emmwanyi engeri gye baziryamu. Osooka n'ogifumba. Bw'omala okugifumba n'ogyanika. Bw'omala okugyanika ze zola batunda mu matu. Wali ku dduuka lya Kamadolooza batunda ki? Mmwanyi. Basooka ziba nnyengevu bwe ziti. Bwe bamala ozizengeza ate ne bamala bazinoga nnyengevu ne bazifumba. Kati kano kali. Naawe kano sisobola kalya. Kali kalungi. Ng'okalaba kakalwako. Balya nkalo. Nyoza. Yama kawooma. Ate manyi kookagaane. Kawoomerera. Kawooma. Ate no wandibanga naawe nno olinga obumwanyi buno. Ndayira wallahi. Ng'owoomerera bw'oti nga buno obumwanyi. Bannaye oli okakagombako bw'oti olulimi owulyanga kekko. Nze ndabika nkaawa. Ate olaba njagala nkulaga omukwano nga gutonya butonya bwe guti nga bw'olaba buno obumwanyi. Ziyiika buyiisi tezitonya. Anti ate omukwano guyiika n'ogutonya bwe gulu. Ogutonya guba mutono. Naye oguyiika nga mumwanyize bwe guti guba mungi. Ogenda kunda gw'omungi. Gwe njagala ogwo. Nguyiire nga nguyira oba nkuguyira bwe nti. Ate nga guba gwengedde. Kati kano kaliriya. Temuba mulamwa. Kati ng'obwedde obunnogera.
Tata Naro. Wanyi mama na. Jebale ko emirimu. Kae nawo jebale. Webale kola. Wendero ko kimanyi ekyo mukyala wange. Nange mbadde ndowooza kubujjawo waneeno. Nengo obudde bukyambuze. Obudde bukyakubuze. Kakati owaye. Ono omwana aliwa. Namutumye mu mwanyi. Okuva obwenkya. Namutumye dda naye simanyi kyoba kyakolayo. Nakadde omwana oyo agenda wali andedde ebintu byange waliwe nabirese wagundi. Simulabako. Omwana enaku zinanyooma simanyi nakumanya oba ngende munoonye. Mumwanyi agenze sammeka. Yagenze essaawa emu za kumakya. Okuva obwedda eno enjuba evuddeyo bweti. Naye omwana yayize obunyoomi. Omwana yayize empisa embi oyo. Naye empisa ezo oba gwazi musiiga wesibeera. Omwana mubuulira naye ate omwana tayagala kuwulira. Singa oba gwe nga taata we wandibadde omunoonyako n'omugambako. Wano we mugambako oyomba. Mbasanga muli mufumbye mukukuta. Muba mukola biki? Asigenda kuyomba kuba kati. Leero namutumye nga bukyali bulijja badde talwangayo bwati. Lulyo omwali wenva mu kyoto mwali mukola ki? Nali mubuulirira ng'omuwala. Naavaayo nanneesimbako. Yakwesimbako? Nja bayisaamu babiri. Nedda ate ekyo kisoboka. Naye omwana oyo kyeka ngende mwenoonyeza. Omwana muleke bambi. Mwana mukulu ajja kwereeta tubulaawo giroti. Naye lwaki omuwolereza nnyo mukazi gwe? Omwana agenda kwereeta mwana mukulu. Kuno kuliko akanyuga enjaga ku kyalo. Akanyuga enjaga? Wamulaba nago? Naye lwe ndibakwata mu ababiri kanzije. Nedda bamba omwana soko ajja agenda kwereeta. Nedda obundowooza nabusanzeemu mu kibbo. Nze sobola bukunogera Naalu. Nyinza okunogera emmwanyi etalina mulamwa. Ndaba bwe busingamu n'obungi ki? Ntandikirawa. Bino ebya bbulaaka ebiriko kalaga nti kabadde katandise okukalira ku muti. Nekidu naawe olwawo okujja okunkeberako ate nze wammwe eyo ntyayo. Ate olaba buli lwenjija ewammwe nze taata w'omutya. Banna omusajja yawanvuwa. Omusajja nondaga sayini nti gwe mbuulira olunaku lw'onajja. Kati nze awo wennakedde. Naye era kyensose nenninda paka lwe bakutumye mu mmwanyi. Kitegeeza obwedda oli awo mpaka weese mu okuva ku makya mugenza okugulawo oluggi ku makya nga wendi awo. Goza mirembe mugambe ebyomukwano guyiikanga ng'ebuzi n'emmwanyi ozamba nsaabe. Kyekyo kye nagamba nti omukwano gwange gujja kuba guyiika bwe guti nga mmwanyi. Ogukendeeza kiddu. Sisobola gukendeeza era njagala gwongerangako bwongezi buli lunaku. Ate nenkusanga ne buli obwana bweri wansi. Ku luzzi kale obwo obwana bwantama. Ne bwe mbulowoozaako obulowooza buntama. Wenkoma naawe. Taata mpita. Ojja kujja ojja nonkeberako. Kale baayi. Naalu. Wangi taata. Obedde oliwo. Wedda mwantumye mmwanyi, wedda gyende. Nakutumye mmwanyi naye oluddeyo nnyo. Taata wedda nnoga mmwanyi. Kandi mmwanyi wedda zoonoga Naalu. Buno. Taata zibadde wala, mbate wompitidde mbadde nkyanoga. Nakutumye kuzaawa wano okumpi wano. Taata zino nto. Ne Naalu. Wangi taata. Wayiga okuntenguwa. Taata nva mu mmwanyi siyinza kutenguwa ompise nga nkyanoga. Empenduzo teriiyo. Nze saagirabye. Mwana gwe. Olayiko olina kyonkweka. Ate taata nkukweka kimwantumye mu. Saawa nnamba buno obumwanyi buno obwedda bw'onoga buno. Taata mbadde nkyanoga wompitidde oba nzirayo nnoge. Naalu. Ne Naalu nkwawunja. Taata kiki tugenda tunogeze eno. Kanda we mmwanyi wedda zoonoga. Taata nto tunogeze ne wansi. Obalazeewa. Taata tugende ne mmanga. Omuti guno ani yagumenya? Simanyi jja tugende eno. Wano ne mmwanyi zawe mwana gwe. Tunogeza wansi taata. Nange kiddu. N'akatunda kange wakakandudde mwana gwe. Siyenze buli obwengedde buli eno wansi taata. Obadde owalampa. Obwengedde buli eno. Ne nakolera akasolo akanoge mmwanyi. Buli eno obwengedde tukirire. N'empenduzo. Taata tujja ntukirire. Naye mwana gwe. Taata biri eno ebyengedde byonna emmwanyi n'emiyembe. Emmwanyi njaga debe ddamba. Ngenda kubinoga. Mama. Naalu agenda kunsuula ku biti. Omukwano gwa Naalu gugenda kunkutula omusajja abadde andabye. Wayiga okuntengwa mwana gwe. Sikutenguye. Buli lunaku nenkutuma n'obeera nga atandabawo.